Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe Ssaalongo jjajjaffe Namuzinda, nsaba tukole ekikkoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda. Ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe yeggwe omutukuvu eyawangibwa atudde mu ggulu era ng'obulongo bwe butudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ndi Namuzinda, mpeereza Katonda amayengo amalungi. Abaagalwa, kino kye kino kye kye bayita Katonda amayengo amalungi. Abaagalwa, mpeereddwa ekitiibwa okubeera nga nga mbabuulira ku kyama kino nga newankubadde kiyinza obutawoomera abantu abamu. Abaagalwa, mpeereza mwenna era nga ndi buli ndi na buli kinnoomu. Abaagalwa, muyigira ku mukolera ku mutendera ogw'okuyiga buli kadde era nga obulamu bwammwe bwe butyo bwe buli ku Ssengendo Nattimba. Abaagalwa, muli myoyo egiri mu nnyama era ng'ennyama yammwe eriŋŋanga ekyombo ekitwala oba ekikola ki ekivuga oba ekikozesebwa omwoyo wammwe nga temufudde ku kiki kye mwambadde era n'engeri ki gye mutunula. Abaagalwa, emibiri gyammwe kitegera gye gimu n'emyoyo gyammwe kitegera nga newankubadde emibiri girabika okubeera nga tegifaanagana naye emyoyo gye gimu. Kino kitegeeza ki eri nze? Era mulimu ki ogwa nnamaddala gwe nnyina? Era mu mukola mulimu guno, abaagalwa, kiki kiki kyengezaako okulaba nga ntuukiriza nga nze? Abaagalwa, kwe kubeera nga nkufuula ow'amaanyi n'okukukuuma. Kitegeera omwagalwa? Manyi nti ebiseera ebimu mufuna obusungu eri nze ne mutandika okubeera nga mulowooza nti lwaki jjajjange Namuzinda teyankuumye mu mbeera emu endala oba endala. Abaagalwa, byonna mbeera mbiraba era mbeerawo mu buli mbeera, naye mulina okwaŋŋanga ebintu ebimu ebigenda mu maaso mu lugendo lwammwe oba mu bulamu bwammwe musobole okubeera nga muyiga. Abaagalwa, tubaleka ebintu ebimu bibatomere, emyoyo gyammwe gikule. Mu ngeri eno sisobola kukeera ku makya ne nteekawo omukeeka buli kintu kyonna nga kigenda kubeera kya kaweweevu eri ggwe. Sisobola kubeera nga nkugamba nti ŋŋenda kukukuuma buli kadde. Nedda. Ogwo eyo ebeera nsobi ku kitundutundu kyange we nkikola. Kubanga omwoyo gwo guyina ekiruubirira kyagwo. Kubanga oli mwoyo omusukkulumu olina eddembe okwesalirawo. Era mu ngeri eno sisobola kubeera nga nnyingira mu bulamu bwo. Omwoyo gwe gubeera nga guyina ekintu kyonna kye guyagala okubeera nga guyiga mu ddemeezi lyonna. Y'ensonga lwaki ebintu tebirina kubeera nga bibeera ku waweweevu oba bibeera bulungi buli kadde. Era nga njagala mbategeeze nti kibeera okke. Ne wonnyiigira tewaliiwo mutawaana. Naye obuzibu nti tolina kutegeera na kumanya ku kiruubirirwa kyo eky'omwoyo nga nze we mmanyi. Mu ngeri eno buli kiseera mbeetoolodde. Era nga mmanyi kiki ekibeera kigenda mu maaso. Era nga njagala mbasuubize nti musobola okunkoowoola. Buli kiseera mbaagala. Kitegeera. Era nga buli kiseera mbakuuma. Emirundi mingi abaagalwa tugattaganya wamu n'abaluŋŋamya bammwe abali mu billions ne billions okubeera nga tukolaganira wamu. Ngeri eno njagala mbategeeze nti muli bakuume. Muli bakuume nga muli wamu nange. Kino tekitegeeza nti wabeera waliwo ebintu ebitagenda kubeera nga tebijja mu bulamu bwo. Nedda mukwano. Mubeere mu bulamu bwammwe. Temutya. Mwagale obulamu bwammwe. Mwagale buli kigere kye mutambula. Kubanga buli kigere kye mutambula kiyina omugaso. Ku lw'obulamu bwonna obupya mu bulamu bwammwe wabeerawo ekyokuyiga. Ggwe n'omwoyo wo gubeera gukula, mubeera mukula. W'obeera nga oyina embeera ey'okutya obulamu omwagalwa, nkusaba obyeggyemu. W'obeera ng'olina embeera ey'okutya obulamu, yingira mu ndaayo okole ku kukkiriza okutudde mu ndaayo, okabale eddembe ery'ennimiro yo entukuvu etudde mu mutima gwo. Kozesa essabo lyo erikutuddemu okubeera nga wejjamu amayengo gonna ag'okweraliikirira, okutya. Kino kijja kukuyambako okubeera nga olinnya ku nfeete ebyo byonna ebiba byagala okubeera nga bikulinnya ku nfeete. Buli w'obeera mu mutima omulungi oba mu mayengo ag'okwagala mu mmeeme eyo, omwagalwa oba osikaasika ebintu bye bimu. Mu ngeri eno nkusaba ojjukire nti osika ebyo by'olowooza kubanga oli mayengo. Mu ngeri eno osikaasika ebyo ebitudde mu ndaayo, amayengo agakutuddemu era gasika ebintu bye bimu. Mu ngeri eno longoosa amayengo go agakutuddemu kubanga bw'otagalongoosa era ojja kusika ebizibu bye bimu ebitudde mu ndaayo mu nsi ey'ewabweru. Mweggyemu okweraliikirira, mweggyemu okutya ku mulundi guno. Musike amayengo amalungi gwe muyita Katonda. Musike ebintu ebitudde mu kwagala mu bulamu bwammwe. Lwaki? Kubanga obulamu bwammwe buli kiseera butereevu. Buli kiseera butereevu. Oyina kuyengera mu mutima gwo kubanga obulongo bwo buteredde. Kitegeera? Ndi wano mu buli mbeera yonna. Era mumanyi nti ebintu bingi bijja eri obulamu bwammwe kasita mukkiriza okubeera nga muyingira mu nda yammwe. Mbaagala nnyo. Ndi Namuzinda. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.